Lino kolero ng'amakolero amalala gonna lisangibwa Kigunga mu Mukono. Obuviirako eddiba abakozi wano baba batandise dda okukakkalabya. Atuukawo omulundi ogusooka wandiriita ebbajjiro anti emisumeeni embaawooko n'emisumaali buli kadde biba bikaaba. Ebintu byewanditutte kasasiro omuli bipulasitiiki ebyasuulibwa n'ebipiira ebikadde bye bimu ku bikozesebwa okukola emmotoka. Lino kkolero lya bumotoka bw'abaana obw'okuzanyisa obukoleddwa mu nkola gye wandiise ey'amagezi maganda. Naye bwe natunuulira eby'abazungu ndalabamu obunafu ku byo. Waliwo omwana yagula yakigula ku supermarket yange tekimenyekako. Neŋŋaali kiki kino ate nga neŋŋamba ate kali nze nsobola okikola nekisingako na wano. Joseph Kyambadde ow'emyaka 49 yawoomye omutwe mu kintu kino ng'agamba nti gwe mulimu ogunaamuwummuza mu bukadde bwe. Kuva dda nga naliyanga okukola obumotoka bw'abaana naye nga bw'okola obumotoka ng'oli muto oba tosobola kukakola bulungi. Mu January w'omwaka guno Kyambadde ne mutabani w'omu eyasoma art naye nga tannafuna mulimu baatandika okukola obumotoka nga bwakugezesa oba abazadde banaabugulira abaana baabwe. Kusooka kukola buno obubiri ne babugulirawo n'ennyongerayo butaano ne babugulirawo ekyo kyansikiza ne kindaga nti aa ne bwe nkola ebingi bajja bikola ki. Nali neegomba nnyo abasajja abazungu engeri gye bakolamu emmotoka ezo. Ne ngamba nsobola ntya okukola ekintu ekyo ne bwe kiba kale kyefaananyizaako ekyo nga si kyekyo kyennyini. Abamu ku baalaba obumotoka bwe baasooka okukola baabajereegerera. Olinga mwana muto oyo abaana abato bireke biki biki. Leero Kyambadde ne batabani be basatu ko abavubuka abalala abasoba mu 10 bakola bumotoka buno okweyimirizaawo. Kasoba ngo yino obwongo obuzaali busobola okuyiiya olugize sikifaako. Va mu betting, va mu kulowooleza obusente bwa muno buli mu nsawo bambi jangu tukole. Buli omu alina olubimbi lwe ku kukola akamotoka akajjuvu. Waliwo akola omuti mulala n'akola fulemu mulala n'ayasala empiira mulala buli muntu egenda etambula bwete etambula empaka wetukea ku finishing mu kusiiga. Olunaku bagamba bakola obumotoka obuli wakati wa 2025. Buli kamotoka kagenda okugwa nga kabatutteko wakati wa siringi 1,120 n'1,130. Kubanga ebintu bye tukozesa obirabanga munnange ebyokulonda naye bitwala obudde n'ogula embaawo ozitwale mu masiini bazikole kyoyagala emisumaali. Oluvannyuma lw'okukola obumotoka buno babupanga ku luguudo e Seeta okusikiriza abaguzi. Wano abaguzi we bajja ne beeroboza motoka kika ki gy'oyagala okugulira omwana wo oba yenkana etya naye nga bbeeyo yeekugyamu olw'ensonga nti balina emmotoka okubira ddala ku 1.5 okutuukira ddala ku 6,000 ng'otwala waka ng'omwana yeeyagala. Zino olunaku ne batambulatambula mpola ne bagula 5 ne bagula naye ku ngulomukaaga ne ku sande bagulira ddala. Yadde nga Kyambadde alina edduuka eritunda ebikozesebwa ebya bulijjo agamba okutunda obumotoka kwongeredde ddala enfuna ye eya bulijjo. Sisobola kubulwa ssente zirabirira baana bano b'olaba n'amaka gange. Kampuni eno bagiyita kiwukaaki. Kyambadde alowooza nti mu bbanga eritali lyawala egenda kuba ng'ekola ebisinga ku bye bakola kati. N'obala emyaka 5 mu maaso tujja kuba tuginyinawo emmotoka etambulira ddala. Okusinziira ku kitongole ki Uganda Investment Authority amakolero amatono nga gano ge gayimirizaawo ebyenfuna by'eggwanga nga gassaayo 9% ku bikolebwa amakolero ga banneekolera gyange era nga ge gayimirizaawo naddala omuntu owa wansi. Gatrude Tumusiime, Witwale, NTV.